Ne wankubadde nkubekedde kufuda emba bitundu bya Kampala n'emiriraano. Kino tekirobedde Super Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Muhammad Galabuzi. Ngabwerekeddwako mu myuka we Sheikh Ibrahim Ntanda Muzanganda n'abakakiiko okuva ku muzikiti gw'Ekibuli. Okera mu kibuga Kampala okubuuza ku Basiraamu nga baniriziddwa ssentebe wa Out of Rashid Sekindi n'olukiiko lwe ne beefuba akafoomu banjulidde Mufti olukiiko olufuga paaka eno n'ebibasoomooza. Wane emyaka ng'esatu tubadde tusula tubadde mu ntalo buli omu atujulira nti buli malakisi asooka mu mwanyo buliwa musaayi kuwanga. Mufti abasabye okwegatta bakolere wamu n'obutatiirira bakulembeze baabwe nga bakoze ensobi. Ekigambo tukolera awamu tumukibuusa maaso nga bituufu bizo ko okumwaira bibeera nga bituufu ngenti tudde kukola bwoti bw'abaalemeddwa era mumuza mirembe. Ono abasabye bayiga okutereka lwe baneezimba. Tekafuna mitwalo ebiri olunaku yonna ogireyo gimalewo. Tebagamba nti olyanga muvubi tetubeerenga tusevinga akasente kaffe. Asabye abavuzi ba takisi okwekolamu omulimu bakole pulojekiti engazi ezisobola okubawa ensimbi eziwerera ddala kubanga obusobozi babulina. Tugaziye bikolewa. Tutandika okulowoozaako mu factory. Tugebe nti yutoda manya utofu yavamu bya utofu aleka tibayinawo ka factory egindi. Ate nga musobola. Oluvudde ku paaka Mufti n'olukiiko lwe boolekedde mu kikuubo ng'eno ayaniriziddwa abasuubuzi mu ssanyu ono alabiddwako ng'asabira bizinensi ez'enjawulo atuuseeko ne ku kyapa John Enterprises era agikulira Haji Rashid Ssenyonga atubulidde kyekitegeeza Super Supreme Mufti wa Uganda okuba kyalirako. Kabonero akalaga tetutambulira wamu era tugondera obukulembeze bwabwe era tusaba kyeyamaani mu ngeri endalira gy'abakomyewo bongere otubuuzaako bategeze n'ebizibu byaffe eri abasuubuzi okuba abagumiikiriza naddala mu budde buno bwe tugendamu obw'ennaku enkulu budde buzibu nnyo babeere nga beegendereza nnyo. Yeesoze enkiiko ez'enjawulo n'abasuubuzi n'abakubiriza okukola beggyemu emize gy'okunyagulula ebitali byabwe. Okukola oyali wano abazze kukola ewali wazze kubibira Ibrahim Sabunya, Delta TV ya Masukuru.